Enugu abaana aba NRM batabukidde Bobi Wine okuwa Nsi bodaboda. Kati nno bano bagamba nti Bobi Wine ku bintu byalina lwaki omwana yamuwadde piki wabula nga bo kibatamanyi ngenda kuwira lwaki Nsi mu byonna yasaba piki era nga bambi eno ye yagyesabira n'agamba president wange Bobi Wine nsabayo kapiki awe nyini nja kusaba video jimpel kalaki. Bano no bagamba nti wano kakodyo kakulaba nga omukulu ono bamutugumbula oba ebeera emu ku sadaka za NUP era nga bo bagamba nti ono omwami agenda kuba atekebwamu ebigambo era be bajja okubeera wali ku front nga babugiriza omukulu wabula nga bo akituufu ate bakimanyi. Kati kansooke mbawe ne Sala engeri gyeri olwokutaano wabula video nosoko jimpeleka like Enugu mu baana ba NRM aba online nga batabukira Nsi abaana ba Muhoozi abaana ba Museveni bagamba nti nedda Nsi bagenda kuba nga bamusaddaaka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bwatyo bwasudde okubanga asaba essaala eyo enkulu nnyo naddala ku lunaku luno olwokutaano. Kati no bambi agenda kubanga nkuwa ewasembayo abaana ba NRM nga batabukidde Bobi Wine okuwa Nsi piki. Kati no ndowooza badde baagalamu ebbaasi tetumanyi obagirina. Kati no atamale mirundi junior bambi musajja watu ali mu maziga ali mu nnaku era yebazizza abantu okumubudaabuda mu kana kaseera nga kitaawe mulwadde nnyo era bwe togera mbu taata ali mu ICU era agezako kulaba nga alwana gana n'obulamu bwe wamu n'abasawo era nga nabyo momenti ngenda gikuwa atulire kitaawe watya bwali. Sheikh Ashraf musomeddwa asookusomereddwa mu byonna ebizibu by'olina ebyetaaga okubanga oba oli awo bigonjola ne bigonjola. Oyagala mulimu, oyagala mukyala, oyagala mubeezi, oyagala kubanga embeera yekyuka, omwami oyo wali okulaba nga byonna abikwasaganya. Ngenda kukwata male junior wabula kansooke nkwe katini nkuddize ku Nsi nkubulire na lwaki nkwenda aba NRM nga batabukira Bobi Wine. Mwana ate tokinyo ene wali mukiramu badde neeralikidde nga manyi tyayinza okubanga kinywamu naiswa balinaza bulungi olina rasitamu wedda naye singa bakikubye ennyo ttaano bwatyo bwe yeebazizza His Excellency Bobi Wine nga amaze okuba nga amufunira piki anabamu ku bannakibiina ki NUPS. Asante ziyinza okuba tezaavudde mu nsawo ya Bobi Wine yekka wabula nga na buli omu yakoze ekisoboka okulaba nga omuvubuka bambi akyusa obulamu. Kati nno abaana ba NRM awe basinzidde ne bagamba nti nedda ate ono omuvubuka baagala kubanga bamusanya era abamu ne bagamba nti piki eno nkadde just bagisabise busabisi nga piki empe. Kati n'abamanyi ku bya piki wamama musobola okumbulira mu Nsi baagala kubanga oba oli abo bamuteeka kwabo abaana abavuga boda zaabwe wabula nga agenda ategeddeko Nsi ye wakuddizibwayo agenda kuddayo eyisingiro gye bamusanga era asobola okubanga akakalabe emirimu gye. Kati nno bw'atuuka emagere ku lunaku lwali lwa Mande lwali lwakubiri lwali lwa Mande era yasobola okubanga asinkana bulungi His Excellency Bobi Wine mu meeting etakkirizibwamu bannamawulire basobola okubanga batuula naye bambi musajja ati ne bagamba kiki kyoyinza okubanga oyagala osobola okubanga okyusa obulamu bwe. Nsi kennyini yasalo n'agamba nze Bobi Wine nze bw'onfunira piki ogwange gujja kuba gwedde era Nsi awe we yasinziira n'asaba Bobi Wine n'agamba nze bwe mala okufunira piki nja kukwata ekkubo nzireyo bwe kinaaba kisobose oba oli awo era mu byonna bye byagamba yagamba nze sigenda kwagala ssente enkalu ng'abamu ku bano we bagenda okumiitinga omukulu bo baba bagala ssente enkalu. Nedda ye yagamba nze banfunire omulimu banfunire eddobo mbeere nga nkola ki nga neevubira ebyennyanja byange. Kitegeeza Nsi essaawa eno atusa okugamba nti ali mu Uganda empya aba atandise okulabako ku magoba ga Uganda empya. Kati singa Bobi Wine tali awo mu opposition Nsi yandifunye piki abaana ba NRM njagala mubeere nga mwebereramu ate singa Bobi Wine tabadde talya wama gwatulaba njagala ombulire Nsi n'obwansi bwe yandisobodde okuba nga afuna piki singa Bobi Wine tabadde awo mu opposition oba nedda. Era kino abaana kyebali mu kubanga bagamba mu piki yagenda omutta mu piki ya sadaka gwe oyinza kubanga okyogerako kati kankwe ka moment ako
nga yeebaza olw'ensonga si kyangu ebiseera ebisinga miliyoni 5 okuzikwata okuzikuwa kintu kiramu nnyo, ekintu kikulu nnyo. Gwe andaba naawe ampuliriza miliyoni 5 kale osoga ba hafu yazo kati nno nsi bazimukute ne bazimuwa wabula bazimuwadde mu piki era yagambye yagenda kuddayo ewaabwe. Yali alabika ng'omulalu era kyali kizibu okukakasa nti oba olya kati ngenda kuwa wano ewaddako wakulu nnyo Tamale Junior bambi taata we mulwadde era ayogedde embeera mwali. Ever since I was born bukyanga nzaalibwa guno omwezi gwo sirigwerabira baana mmwe nkaabidde mwezi guno loni guno omwezi pozi baguyita batya gwakumeka guno omwezi ogw'omusanvu sirigwerabira mu bulamu bwange. It has been one of my worst month. Banange July onkabiza 7C nyavula siri kwerabira mwezi gwe. So nenga my dad yalwala tatange yalwala but is now doing okay. Amawulire kati amalungi agaliwo is doing agenda kati awona atis kati waliwo improvement okusinziira nga bwabadde. So bambi mwebale kusaba kati waliwo improvement waliwo kamwenyu kitegera waliwo kusanyu. That's why olwaleero nfunyemu neekumaanyi baana mmwe waliwo otuukanga n'amaanyi toyina nenze natuuse nga n'amaanyi si kyayina. Junior olaba nkaaba ndeka n'okundeka ne kati olaba abantu nga babiteekamu omuzannyo abamanyi kyenjogerako bakimanyi. There is time wootuuka n'ogamba oh my god tutuuse tutya wano kati ze kyekiseera kyembaddemu. Naye omuntu yenna munne nange nalowoozanga ebintu biba bya muzannyo naye aiswera waliwo ebintu ebyaddala. Naye omuntu naddaawo n'asinika amannyo mu bintu ddala ddala ng'olaba omuntu ali mu bulumi. So bamize my dad agenda improvinga mu ICU gye bamuteeka. Ebintu bino oba tobimanyi nze gwe gwasooka okutegeera ICU intensive care unit nali sibimanyi kale nali mbiwulira naye nga sitwalanga budde. You know life obulamu buno bukuyigiriza ebintu by'obadde otamanyi by force. So you guys I have learned a lot. Kati ICU nali sibimanyi nga sigiyingiranga namu ne nategedde kyeki banne nategedde kyeki banne nategedde kyeki